wakati mukatuba giro komusani kobo musasiro bakasasiro nga gutwala abantu ezira kumwa abantu banji nnyo police tugamba nti bakyali asatumu egamba nti mugendeke mulago mukebere mumochale gendeyo ko mukebere ku mirambo egiriyo olabeko ogugwo bakyayola bakyasenda bakyayikula okulanga bajjayo bebajjayo tetusuubira balamu tetusuubira bakyaliko nnyama tusuubira okujjayo abantu baffe abo abaaziikibwa omusasiro omusasiro ogwo naguyimirirako kkobwe nti mu ddakiika entono ze namalayo nga basikayo Emmanuel awo musajja we Busoga eyo baamutwala nduza ne bamuziika kuba y'omu ku baasookera ddala okuvaayo n'ab'e Buddo Masaka nabo baabaziika Haji Kironde kitalo nnyo yafiirwa abataano omulundi ogumu omukyala abaana babiri n'abazzukulu basatu bantu mukaaga n'abaziika n'alaba kasasiro ng'avaamu erikka nga ne bw'okwatamu bukwasi bw'oti nga ne bw'osembezaawo kigere olaba ng'asaanuuka ebbugumu eryo liryaviirako n'abantu abangi okufiirayo wansi eyo banaffe abemenvu baagaye nti temuleete eno kasasiro wammwe KCCA kitegeeza KCCA mweyisa bubi olukiiko olulonde lukulemberwa Lord Mayor Salongo Erias Lukwago olukiiko olulala tekiniko lukulemberwa Director Kisaka Dorothy n'abalala mwenda ensimbi mufuna nyingi Lord Mayor n'olukiiko lwe olukiiko lwa KCCA lwabalonde terukyawera ne bwe bandibadde batuula ddala bajjuzi ba kansala nga batudde ng'amazima amatuufu tebakyawera ewaffe Kawempe Division omutoja amanyi enkuba gyetonya ba Lord Kansala abandibadde batuula ne Lukwago okusalawo kasasira ali mu Kawempe kasasira ali wano kasasira ali ekiteezi kasasira ali bwati Rusanja tumukoze tutya tebaliwo bali nyadda nnyonyi ne bagenda bali ku nsimbi yamu omusolo kubazo zigwayo eri kubanga bajayoloni ne batambula ne bagenda kiko teruliwo twala birodi meya nga agenda wa meya bwe yakkaanyiza nabo n'avaayo meya n'avaayo n'agamba nti ebyo totubuulira kasasiro wamwe mugira mulinde emmotoka zizikire fere tumanyi bimwatuuseeko eddundu nga nabo bagamba bwe batyo njagala okuddayo wa Haji oli ku ddoboozi lya musuubuzi nzajali bokisa banaffe abakasita Uganda twatuula nabo ne abalala abakulembera ebibiina eby'abasuubuzi ne tugamba tandika okuyisayo ddoboozi ly'omusuubuzi lino akuba banaffe abasinga obungi ate bagenze balyambula ensimbi genda okulanga badde akulembera abasuubuzi agenze omukulembeze amuwadde emmotoka tuwulira miliyoni lukaaga tulabye munnabyabufuzi abeekiisa abasuubuzi abageya nze mbatwale wa pulezidenti naye ddoboozi ly'omusuubuzi weeriri mumuyise wano ensonga yammwe Haji bw'oba otunuddemu naliyoko nga ab'ebyokwerinda lunaku lumu bbiri ssatu ebyokwerinda enkwata gye baakwatamu awamu n'abakulembeze enkwata gye baakuttemu embeera y'omukiteezi ne banaffe abaafudde omusaaniiko yabadde etya ggwe nga bwe wagiwulidde era bwe wagirabye wamawule tuzze tugabalaba tugabalaga yabaddemu obwerufu yabadde nambulukufu oba yaddemu okutiisa n'okukanga ekisookera ddala gavumenti yalaze nti teyina busobozi busobola kwaŋŋanga ebintu ebigwa bitalaze gavumenti ya Uganda yes yalaze nti teri ready at all mu sekita zaayo zonna kubanga nsuubira nti obanga poliisi yanafuyo oyinza okwewolako mu majje ebiki n'ebirala ebitongole byonna nga bebatera okukolaki okukola naye kyalaze nti gavumenti webanga ebikozesebwa ebirina oyina okwongera okutendeka abantu ababikozesa kubanga balabika ndowooza tebasobola kintu kye baliko ekyokusayininga okubanga badduukirira ebigwa bitalaze kyaganye ekyo kirabika ekigambo balina okitereeza balabika bo balina okudduukira abantu ku budde bwabwe kupeesi yaabwe nga bwe baagala newabaawo enjega ng'egudde ng'eno batwala budde bwabwe essaawa eno twandibadde tukyayiikula abantu ekyo twandibadde nga tugezaako kulaga kunoonya bunoonya nti baweddeyo okitegeera
Kicho kitwandi badde tugezaako kati okugamba nti baweddeyo mugende mukebere ku bantu bano. Naye kakati wano tuli ku mbeere gamba nti tulinga abakatandika buki obutandisi kuota gye twakakola ko. Era kye mmanyi nti kakati balinga abagamba nti kati kyakoze eki kyawedde. Kati kyo ekigenda okuddako kakati ojja kulaba listi efuluma awo wenyini nyini mu kiteezi nti abantu kirabika tulemereddwa bajja kutuuza press conference. Okay, tulemereddwa. Tulemereddwa naye kiteeberezebwa nti bano na bano na bano abantu kikumi tebalabikako. Ndowooza bagende direct compensation yaki? Ya president ya yateekawo yaki? Nanyini mufu agenda none bunonyi bukadde butaano. Naye ng'omufu we tamulabye era tamuziise. Awe tulaga. Sawa yonna. Wabadde linda bulinzi. Wa eh? Eh, awe tulaga. Sawa yonna. Nalabye abebyo kwerinda hajinga banji. Anti ebyobungi bye bakoze. Era ne bagoba waba baddewo. Ebyobungi bye bakoze. Bye byokulaga nti bakola naye nga ate inacho sense tebalina kye bakola. Nga betoola mbwetoolozaawo. Kwetoloola anti kakati omanye eggwanga ino lyafa sekita zonna nfu. Kakati allowance awo ali. Kakati ba deploying almost battalion number ne bagiteeka awo allowance. Kakati omukulu in charge deploying ki? Officer. Baina okukola accountability abantu abalina okuweebwa emmere amafuta agabatwalayo simaye biki biki ebintu bingi nyaawo. Operation oyinza okwesanga nga kiteezi agenda ko akawumbi buli lunaku we tuli wano saawa zino lindo ojja kulaba. Akawumbi kayinza okubanga awo kiteezi kagenda buli lunaku. Awo we tuli teweetaaga na kwewuunya nnyo. Ero lya inzoga anto yo byayogera no awe tuli gwerinda bulinzi bajja kukolera accountability. KCCA atugamba nti awo nga kiva mu lukiiko lwa mulodi nti bononerawo waliwo kigureda. Kyonenerwako obukadde bubiri n'ekitundu buli lunaku kunyiga kasasiro. Motoka bazitwala ne ziwayo yenga anyiga obukadde bubiri n'ekitundu buli lunaku. Kakati aliboxa. Wabaddeyo waggulu eyo ku lusozi osuubira nti wabeerayo turakita enyiga sagirabye ate kyetwebuuza olowooza nti ebeerayo turakita abantu bokka bokka abagenda okulonda ebintu ndowooza ze turakita ze bakola ki ze bagamba kubanga waliwo bali abagenda okujjayo bucupa waliwo abagenda okujjayo ebiveera waliwo abagenda okujjayo ebintu ebibadde eby'omu supermarket waliwo abagenda okujjayo enkoko ezifudde buli omu alina kyakola ki kyano nayo kakati oli akugamba atya nti waliwo gureda ekola ki enyiga kasasiro oyo go wajira byekulusozo so kati ebintu byonna bye tulimu wano eggwanga nga bwe nkugambye ekyononye buli kimu okubanga buli kimu kizingamye yaba nkola yabakulembeze okubanga eggwanga baalivwako buli omwana onya kyakola ki kyatwala butwazi waka kubanga ebizibu ebye kiteezinze ku lwange ngamba nti yandibadde ng'ekyekintu tekituuka ku leveyo. Kubanga at least nyo kyandibaddewo abantu tebandifudde bangi bwe batyo. Kubanga jjukira bana abantu badde bakyagendayo buli lunaku. Ate olw'okuba wabadde ya activity ezo nga kalinga katale abantu nga buli lunaku bakeera kukola ki wawulidde nti oli akeera kusuubula. Buli lunaku yakeera awo. Kusuubula. Kekaleko omubulo wasuubula byagenda okukozesa. Wabaayo abasuubuzi bakeera okukola ki? Okunoonya maali awo. Salendi voters. Yes. Yes. So kati ebyo byonna tebyandibaddewo. Era ebbanga lino lyonna lyonna lye tubaddewo. Okulaga nti tuyina obuzibu n'abakulembeze. Pulaani ki gye bayina ng'oggyeko olwaliro okubanga bakolera ku fire brigade. Bali ku kino twagala kukola kino nene kye bateesaako okukola tekirina pulaani yonna kubanga woba oteesa kati saawa zino site empya eyo tolowooza nti ojja kugizimba overnight kubanga ebintu bye weetaaga okuteekako togenda kubiteekawo nkeera nkya okitegeera kakati wodda ku bano abagaanye kasasiro okugenda buli omu kati ayagala nfunira wa we baleeta wano kasasiro
Haji tetulina nyo images. Mfunirawa. Kakati neguwango loku bate richa ina obukulembeze buli yao tebute girekeka. Bintu tulimubi chiyumba na gwale rove ncha. Kakati omuntu ayimirira na kola obuyinza bwe naateeka wonti kino tekijja kola ki. Naye ng'ekintu kye tuliko is a national issue. Yes. Abantu bonna n'abentebe bajja mu kibuga ne basula mu kasasiro. Bamuleta ngamba abantu bwennyini. Yes. Ekyomulirano okugaana okuyiwayo kasasiro kitegeeza ki? Simulirano lino ggwanga lye tulimu. Kakati ateke sisi, tuyinza kutegera bye baateeseza. Okitegera wabaddeyo bana maulire. Baina bye baateeseza anti kino na kino na kino ne bakigusa. Baagenda yo ne tebyagguka. Kakati yo kuteeso kwa kasasiro ogenda kumuyiwayo bbanga ki? Mbu mwezi. Kakati wobo amanyi ne yagenze okuteesa ani yagenze okuteesa? Lord Mayor. Lord Mayor anze mukuba mwe bituli. Obikuba mu lwaki? Muntu wange mwagala nnyo naenze mukuba mwe. Salongo mukuba mwe bituli muntu wange naenze mukuba muchi. Lord Mayor lwaki omukuba mwe? Mukuba mwe bituli lwa nsonge eriyemu. Lord Mayor ate yagenze eri ekitezi ewa edundu. Wamulabye edundu? Nga alina ki? Yagenze edundu. Kye kyabadde activity kye yabaddeyo? Eyagundi. Eyabantu nti kwekalakasa. Kwekalakasa. Atwale abantu. Kwekalakasa. Temulete no kasasi. Kakati. Omuntu yomu yagamba nti ate yagenze okuteesa batwale eri kasasiro. Ate avuddeyo oli gwagambye nti nteeseza naye. Naye nga bateeseza mu kisenge. Tali abalabye tewali ategedde kye bakoze eki. Bakoze bufumbo bwabwe babiri. Kakati nagamba mutwale kasasiro mwe ne bayimiriza wali nti ebyo tetwabiteesezaako. Kati ye yennyini nyinyi yateeseza n'atajja oba n'asirika busirizi. Kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza ki? Tuteeseza. Wembanga twateeseza ne tukkiriziganya ne ngamba abaana mugende oli nayogedde naye abawaka sukaali mukaleete. Omwana n'atuuka nti ebyo tetwabigize ki? Omwana n'agamba nti waayo nga batumye akasukaali kale kanzije oba kankubire mukulu munnange. Naye bw'osirika busirisi kitegeeza gw'olimbye. Ekyo kimu. Oli mulimba. Yes. Ekyokubiri okuba nti ate alabikidde eddundu. Nsuubira nti nga ggwe wandibadde nga ogezaako kunnyonnyola oba kugenda kukola assessment. Yes. Abantu n'abo abeesenza n'okumpi. Ne kasasiro. Tulabe abewakiso ababawa olukusa okuzimba okumpi n'owagenda okuteekebwa kasasiro. Oba okubannyonnyola nti tekinologi gwe tugenda okukozesa tagenda kuba affectinga. Wabula ogamba nti baagaanye beekalakasiza ate nga naawe olinga naawe oli mu beekalakasa. Haji government ya wano teina nyo images. Ekyo tekiriwo. Esi zitulinanyo versus zitusingako. Bwaba wenje gangeno. Amerika nayo ne bwaba muntu omu. Balaga olukungu baga. Era ne balaga na amaanyi. Okulanga bamujjayo mifunfugu. Uganda sinalaba lukiiko lwa parliament walutuula. Sinalaba state house cabinet alaba ulabi minister wa Kampala ngamba kale president antumye tuzi ndaba musafi nga aliyeyo saba minister aliwa mitwala abiri abiri abantu ne bakyamukane babiva aliwa go gamba oyo teyagenda na gravity anti ne ye muyimbi we nga alina ani aine nene we gwagenda naye izoko ozideke kwe pincha kubanga yeyo bye bintu bye kakati ku issue zino ekirala obo tunuli deli ne gwanga abantu abamu balowooza nti be bantu bokka ndi abasigaddewo bano si bantu kye balowooza era mu mitwe gyabwe balowooza mbu bali abantu si nsonga nnyo nkulu era tekibakwatako na nnyo. Kakati wotunuulira kye kiyumba kirimu abasajja n'abakazi abo abatuula obutuuzi babawaalaawo ensi bitaano simanyi naye ng'abateesa balinga 50 gokka abateesa balinga 50 kati oyinza okubala era
Wano mukampala obala anti nsere kwa abata yogedde semuju oba muanga chivumbi oba mpuga segona abalalani go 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 eh wanga lead of opposition kakazi no londa londa na abala no weza ababakaga beba tesa mu kiyumbo omu okitegera kakati gwe oleta aba abantu boba nonya chimu kakati echo choko ja kubauliranga bayise KCCA simaye ne minister wa local government simaye minister wa Kampala baba buzi bikwatagana na sente chokka naite twina chindi chikwatagana emergency wano mu Uganda nti ogenda kufuna ekizibu bakudukirire echo kite kiriwo twagala kumaliza program tekiriwo tekiriwo ne byuma bya nyinyi nyinyi webiri acho operating agamanti mfunira wa bana wali wakatambula tubula ba parkinga ebebaka ne badeka ko weba koti yango chimanyi wenkomi wali wogwe omuntu gwe ino kutaso bulamu kirabika wali woyo katonda gwacha ku midawo ngasa nudeka ne webaka era ne no gamba no mushara wona kulisa yote kulika iyo nti mvuddeyo ibigenze bitya tukoze nnyo egwanga lyagawo egwanga olunaku le tulikera bana Uganda febe nyini nze nawe nabalalo ya tulaba nitutegera anti ne gwanga lyaffe tulina omugabo ne tusitukiramu ne tugaa kino kye twetaagana kino na kino na kino eligwanga terisobola kuterera kubanga banobo nabo ola banga abakulembeze betaaga kulemberwa nabo kulemberwa yes abakulembeza abali mu Uganda betaaga kulemberwa kubanga obuzibu tufuna ante tubalondera mu mbere ye excitement ne tutabategera bulungi okubera wa ngaba kunonyi esto sisi chusa atoku ate ensebe esanye we bano na era na balala bajja kubirawo twagambi kandi kukolekera mu na Uganda na dala kuumbera busubuzi kati bwezinze muko kakapala na kolwaji na iseyo nga ndaba embera sino ngoje ko kasasiro kutandika okutuunyirira awunya kati awunya kivuga kiwunya era awo wengambira anti mulina okuwa abantu abo abantu abalowooza anti bebe ekitalo mu ggwanga ab'omugaso buli omu yeetaaga okubeera anti waliwo abantu obantu kwese ekigambo ki wateekwa okubeerawo dignity eri abantu bonna n'omuntu ayeera omukyalo oyo ayeera kasasiro ku kkubo wa mugaso ndowooza okirabe nti bwe batakola saawa zino ekibuga naawe owulira toyagala kukirinyamu so awo tulina okitegeera nzijukiza n'abaana ababaka ba paalamenti n'abantu abalala abakungu balabe nti buli munayuganda wa mugaso nnyo eri eggwanga lino ekirala ekyobusuubuzi obusuubuzi embeera ya kalubyate musinguzi ate yalese waya kubanga uli abadde n'akaguwa gwanga asiba kati yalese waya nafuna n'ekyuma kino ekinyiga ojja kulaba abasuubuzi bagenda waya egenda kutulamu abasuubuzi egenda kuba kutulamu mugenda egenda kutulamu omusuubuzi omulabe ng'agudde awo ebuze nti kiki nti musinguzi yanzise nti musinguzi ya musolo omusolo baleso omusolo bagwongedde ne batabuka butabusi bagunoonyanga abanoonyoowe emmundu Allah era eggwanga lino simanyi Allah bw'agenda kukola naye nga tuli bubi nnyo atukyusizeemuko ku bantu bano betulowooza nti bakulembeze yandituukyusizaamu wetubanga tulina ensonga gye twakola embi twenenye atukyusizeemu atuwa abantu abalungi otherwise munayuganda omusuubuzi bo buli omu kati yatandise kudduka twafuna bano abakulembeze abeerimbika mu bakulembeze bano bapromota bakabanda bano bonna simanyi taata wange yabaweerezanga esepiki mu lutalo bakatongole ate sekitonze bantiisiza saabitegedde abo bonna baatuleetedde kati tuli awo baatuleka mu mbeera eri awo so ebintu byonna nze nzirayo ku kintu eki munayuganda keera ku makya ogambe nti kati eggwanga lyaffe kimala twetereereza eggwanga naye bino ebyokuwozaamu tulinde gindi tulinde ono tulinde oli ekyo tekikyakola kankwagaliza ebirungi ng'ogenda mu kanso oyobale nnyo oyobale ddala inshaallah inshaallah.
Salam TV otimbo lemirembe bwetu bwetu bade hajitaminwa ndoza chikayono ya kubula mwao ndoza bigambo bino birete muleto msajjo no mukeze chikayo mutuleko walino msajjo labe obwongo msajja chikayo yakuba mu David tuli chikayo yakuba mu David ah boxa kwa kenza benja kanisa kuredo bozi lyo msubuzi akuma 10 ampera bera bulonji.